toyina makulu. Gwe nkuzale mulabe ebiviiri. Nkuzale mulabe. Dawabokanula agaso. Yekanula gyokaninamu agaso Kabaya nze nga ndeeta omwana wange omukanuliramu oti agaso. Otegeera bulungi. Nakunyonyola olwabula olinaga nti olubuto olwo nali njagala kwejjako ogende naye oli musiru totegeera tosobola kumanya nti gwe Kabaya ng'ozaala mwana ono kasasiro gondeetedde paapa zino twagiza abantu bakulu onootedde ebizuunya bino ebisuuka bino bikadde oba bironzebwa laba endovulo endovulo ya mwana wa nakulu laba kasasiro kasasiro mwenene gondeetedde Kabaya Kabaya ngenda sala dole ngenda sala dole biki bino Kabaya mama bino ebisuka wabijjewa obuvazi bojereka mbujjemba kyalibange ngenze Kabaya kukamu omwana muto yasira notawulo myaka gyonna onkabirira twatalimaza kiti byo ne kasasirowo omukwata omuzze gy'omugye ne bwonookaba amaziga agajjuza pipa gano ge mazima saagala nkulimbe Kabaya nze naawe tetubeerangako mulaavu eryawo ekuleetera kunneesibako mbusimanyanga olubuto luko nze sikwagalangako oba okitegeera tokaaba munnange ge mazima n'omuto sirulwo olubuto sirulwo lulina nnyinirwo mwana w'abantu alina ku ssente ategeerekako alina abazadde okitegedde bino ebiviiri gwe bakuletera omwana we modaba daalyo yamanyi kasasiro omwereere abula n'enfulumaano n'ekusangawo tojja kyagala bino nga wabiwananga ebiki buno buvazi nga wabiwananga sikyabwagala akuba litumbo mbadde nkunyula akasingo Bisanyusa okulaba ssebo. Bisanyusa okulaba muvubuka. Sebo tusanyusa okulaba. Kiki muvubuka? eno malaya ya kalo malaya ya kalo omwana wange nga tabangako malaya baba tali malaya ekimukwata akwata eddogo wange eddogo gwemanyi nti ddogo wange aŋŋambe nguno musimanye wabayaya abalina kupapula nze eddogo mu luzungu mmanyimbwa ate wano tetuyina abongwa amukwata amugabira abagagga amugabira abagagga ate olaba oyo omukazi oyo mama we yatekawo embeera sokoleke maama wakumanyi aliwo kalize kankubulire nze ne kalo tubadde bwe tuti nga lofiti andi ku lofiti oba kitegeera lofiti byebiki taata nga ndi ku mutima oba kitegeera kale siganye tuba tugendangaeyo mubala abaniga ne basaba kale bazanyezanyemu nagamba kiryoke nengera emizinga tugina ffenna obuse ne tukukabana bonna ye emizinga byebiki nze manyisirye emmundu ezivuga ennyo gye bayita emizinga mukadde ng'omwenge tugugula ffenna oba kitegeera nga ne batuva mu kibala nga n'olumunzita nembuyiwa wano obuki nga nzija nensula wano sookoleke mu nnyumba ya nnyazaalawo ale tusula mu kisenge kyekimu zije zindye kati olaba naye oyo demu oyo maama we yanteekako embeera olwokuba nga yaleeta diru negwa obutaka diru sinze nagireeta okugwa obutaka diru eyaki ate
oba kitegera ono muwala we mbusimanyi omukulu awoza mbusimanya mbutazaala oba kitegera ogamba Vivian oba byebyo ajja nteekamu olukomo aŋŋamba mbu nno nzija kunyisa muwala we olubuto nga akinyonyogere oba kitegera eyo sookoleke gwe mulimu gwokola taata ulama alina bwafuna sente ye omulimu gwo bakuyita kufunyisa bantu mbuto naye abaddiru beeyise muvubuka kati sooka okakkana onnyonnyole bulungi ebintu by'ompulire kati ebintu bino obadde obireetedde kalo owulira maze banga siraba ku demu yange yaŋŋamba eri lubuto oba kitegeera ngenze nkuŋŋanya akagoye buli muyaye gwe manyi ayina ddogo ne mugamba mpoyo akagoye akakaka nange nenonda bwe nnonze buze oba abayaaye be bakuwa nti ndese naawe sirese tuli ku kinyinyonnyola mpola ate kati nange obintaddemu omuyamubuza jajja bintu mbasibirese oyagala bintu oba oyagalayo gye mbijje lindamu bannange omugenyi wakagaa taata kati mu bufunze obadde oyagala tukole tuti abe mulire bwambuuza ate gwe tebadde yagala nikole ki bagaba toto wange kugamba bagaba kidi wange goddamu ebyo obuuza mbu ate mbadde njagala ki ate byebiki oyo kale omwana gwalina mwana wange badde muletedde buwero bwakwesala oba kitegeera olubuto lwono kalo lulwo neddemu onywa biki kale olubuto oyo dogo wange kati bangambate nti omwana si wange musimanya bamuwa abayaayi taata kati ebintu nno tobitwala ebintu byammwe ati obireetedde temugabe musimanya alina baddoni abagenda okubala empapula tobitwala buli mwaye kangende mudize mazima pisemba yaye bonna bakamye ndeeta yanga owulira nze kankubule muzadde wange yansulawo oba kitegeera neŋŋamba nja kubeererawo omwana wange oba kitegeera owulira nenga nja kuba mulo fiti nabirire kidi wange ketubeeragala tekumateragamuno ketuyukirisi wange katokaaba kakkana tokaaba muvubuka kale kati ebintu obitutte wandibadde obirekera muyise toto mulekere toto kati obitutte bireke naye mwana mwe tekankubulire nte nina eggaali nina eyeyiganga nina eyeripanda fango ningenda giyitamu nekasa ngenda yitayo mwekenakayo nga bagenda kujja bakoce atansasira yakira omugenyi bwakagaali agenze abadde azitidde gano kati gemaka ga mwannyinaze abaana bonna tebategerekeka okufanga kubi mwannyinaze nga yayagala abaana be aba yatuuka okufanga tatuukiriza kirooto kye mu baana be abaana bonna tolina lagwotegeerako omwana omukulu Vivian twamusibirira agenze mufumbo naye ekyewuunyisa ali mu maka ga nnyina atudde ateredde obufumbo abusuddewo nabyo biri awo sibitegeera kano abadde asigadde bwe tulinamu essuubi naye olubuto agenze tufunamu mugonju omuyaaye
oba ebifiiri alina bya black oba green oba red oba yellow tebitegerekeka oyo alabika bba n'abantu ku street bannange. Mukama Katonda nze nkoze ntya eno embeera Yesu. Mulago weyogeza wekka embeera mwe mugindeetera nammwe. Ate embeera ki? Mukyala tusaba ebintu bino obinnyonnyole. Bichoba Bawakalo omumanyi. bawakalo mumanyi abadde mwana mu basajja bonna wakkiriza omwana afune olubuto mu guyaayu ogusajja ogusiru oguyaga enviiri alina kala zino omusanzeewa omusajja abadde wano simanya mama kiti simanya pampa simanya obugoye bw'omwana y'omusajja gwe wakkiriza omwana afumbirwa. oli mukuloota oli tasobola kujja wano nagenda gatambuuzizza gundi sinywa mwenge tonsonga mwoti sinatamirirako. Omusajja abadde wano era yakagenda ayombye yenna yeekalakaasizza akoze buli kimu. Butuufu nedda kino si kyabuvunaanyizibwa. kati obadde oteesa otya mu ggwanga? Butuufu nedda abaana bano tulina okubatuuza abaana bano tulina obbabuulirira abaana tubakozesezza ekyebyo abaana beekola ebitajja wakajja obirabe nnyabo gwe nnyabo leka nkubuulireko ekigambo kimu nti bw'oba oyogera ebigambo bino sooka weekennenya ogere nensi ekozeewo ki. Abaana bano okufa mwennyokolo yafa obukulu Vivian yalina emyaka 5 ng'omuto wa myaka 3 kyemwakola ekyamaanyi ennyo tuyambe ennyo kukukumba bintu byonna bye twalina mu nnyumba ne mubitwala. Oliba mwatwala n'ekitanda oliba mwatwala ne kapeti wansi. Naye mukyala tonnenya nange kubanga era abaana gwe wasalawo obeddise obeefuge tewasobola kutuyita mu bintu byonna ebibaawo totuyita totugambako naye nga wasituyita ku mukolo tonziramu wabula ate tolina na magezi era ddala tolina magezi. Sooka olabe abaana abo okuva lwe wagenda wadde nabeesa buno gwali muzigo nti twasebukawo ne tutuweera mu mutamanyi wali ofunyeyo nnaku n'olumu mu bulamu bwo nokamba kangende ndaba abaana ba mwannyinaze we balidde batya y'okusoma kuli kutya jjukira nali sikola okiwula bulungi ne mutwala ebintu kabada ebintu entebe firiji tivi buli kimu ne mutwala. Kati juzi wano gwe owulidde wabula ate Katonda mulungi nayogeranga akukebalinga akandikemu obusiru ono ndaba obangwa mikoko era nvuma nja kukuvuma n'okusinga onokuba ndaba onvuma nnyo tomanyira tonzijukiza bye mwankola gwe mwe famire mwe fanse nyiza n'okuwandulira eddusu oba ompita wa muzanyo kyemwakola ekyamaanyi ennyo wali obaddekaawo n'ogamba tikangende ndaba abaana obw'omusaayi gwange naye juzi nenkukeba nengaka ndaba omusiru ono obaana agwa mbikopo nenkukubira sinega omwana nagenda kufumbirwa naawe nojjanga omusiru abeera maana kizaala kijagana nyo okujagana okwo kwe wajagana ngasenga w'omwana wajja n'omukwakula n'omutwala mu kisenge kiki wamubuulirira mu kisenge ng'omwana agenda okufumbirwa ng'omwana wawasirika tonziramu kiki wakola neggomesa eyo gy'ogenda okwambala ddala olabange ekugwanidde n'okukumba byokukumba ebintu n'otwala n'otambula n'ogenda gy'oli abalamu wano bwe wazze watuukidde ku kalo ng'omulabye wali mwandyakodde ebintu twegamba gw'oli muntu wa bintu oli muntu wa bintu wakutwala twazikubba bubbi nabino maama by'omutangula nabyo mutwale ennyumba nga mwagirekamu ogisanze myaka emeka myaka 2 plus nawe nozezeba mu bantu nina omusaayi gwo mu baana ba musaayi gwo nnyabo ate ffe totuyita basiru oyinza okulowooza nti besingidde wano ku kantuko kano twagula dde ewalala ne tuzimbayo ne apartment gye ziri oyinza okulowooza nti kano akayumba ka mwannyoko kwe tuyimiridde tuli bulungi nnyo oba bakuziza kyejo oba bamalaya oba misege oba babbi kyekyo kye balina okubeera tuli bulungi tuli basanyufu n'okukirawo bw'olowooza oba owulira ng'oyabika naye nze kusaba ekintu eki twesonyiwe todda mu kwogera ku baana batusaku bunkenkenge bibalwanya naffe twabisangawo batunyiganga bakamula emirimawa bwetwesegana obulamu babukyawo mu mazima beekubya emirimawa bwetwesegana obulamu babukyawo
amazima beekubya n'emizimu nga temutu